baba Ediyawe njagala okitegeere oyo muganda wammwe kituufu naye akantu katono nnyo akasobola omutuukako eggwanga Uganda eri abantu obukadde nga 8 ku 10 ne bufa bagoberera muntu omu Bobi Wine si mmwe mwenambo family ku muganda wa Bobi Wine Ediyawe amaziga amerere ba food soja bamuvunana olw'ensonga nti ayina ebigambo yaddayogera wabula mu bigambo bino yabadde alaga nti ensonga ezimu ziba za family simanyi wago wakifunye wabula mu bigambo bwatu yagambe kati ba food soja Omalu Kiseka peng bamwambalide bwe bati bamugamba nti ensonga ekwata ku Bobi Wine ensonga kati yafuuka nene nnyo ensonga ya gwanga lyonna. Here we go. Tebakola kituufu si kituufu. Munyooma kubanga mwamukuza munyooma kubanga muto wammwe Eva mumulabanga muto njagala mukitegeere nti Katonda yamusukulumya ku mmwe ye famire yammwe y'amaanyi nga bw'ogambye ekyo kyo kituufu era famire yammwe tugiwa nnyo respect ku ngeri gye badde packagingamu ensonga zaayo n'engeri gye badde ye packagingamu temutta kitiibwa kyammwe temutta kitiibwa kya famire muba mujagala nnyo ekyo nkikubuulira wakoze statement ez'ekyana ekito ekitukoze obinyo politics as a family tufunye abantu bafunye opportunity okutumanyira as a family akubule botambula ko nasanga muto wange Miking ayomba nga ovubuka sebo amugambi wontoyitawo agenda kulaba Kyagulanyi gwe tusiba naye nga kugamba ngala bali important jino tuka uno mvubuko twali tulaba bikonde somewhere ninze mu toilet mu bathroom ngendo komo nga tudde mu kifo kyange lokwa ina kyawo kwesimba anaganira onaganti ayirake wise. No, there's a time for Iraq and there's a time for family. Now it seems like abantu bamanyi bo bakoma ku byobufuzi kitandikira mu family yaje kigwera Bobi Wine oba Kyagulanyi tajja kutuma linnya ly'oggwe ajja kutuma lyange nange sijja kutuma linnya ly'oggwe nja kutuma liri so family mujiwe ku ka space. You get my point. Mutukozemu entalo nyingi nnyo twerwane muwana kugamba wale wade ku somero no wale obuto bubadde buzanya gamba oyo mukuba bane batandika okulwana kakati fene tuli bakulu tusobola okimanaginga naye ate abaana abato tuzadde nengamba Katonda wange ezekyana ekito wala statement ze wakoze zabadde za kito nakaye nanyenyeza omutwe nengaye mwekitegeza temumanyi Kyagulanyi temumumanyi ekyo nkibabuulira ne Yesu abantu abali ku kyalo gye yakulira tebasooka mumanya bamwogerangako ewalala eyo nga bagamba oli wakabyo nga abo ku kyalo kuno tebamumanyi bo tebasooka mumanya bamutegeera ate agenze slight mistake etuuka ku musajja oyo miliyoni nga 10 e Uganda zisobola okufa ekyo kitegeere gwe noofa gw'oba obuzibu ne bukutuukako abantu bakaba bukabya agenze naye agenze Kyagulanyi nafuna bufunyi kantu katono nnyo bweka otuuka ogamba nti politics y'abamanyisizza abantu tulina rated down n'oteeka maaso n'oyisaamu abafutu soja amaaso mu politics mwane twajirwa politics abajiddwa family yaffe bula tetulina kye tuwetaaza family yo atira agira sitankubuulira naye mu family yo mwavamu omuntu gwe tugobera gwe tulinamu essuubi atukwatiridde tawatangaala gye Bobi Wine is excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu si mmwe mwe musooka mu byobufuzi rasita Ediyawe badde mu byobufuzi ebbanga ddene ne Fred Nyanzi ekisooka mukulu wo Fred Nyanzi yasoose n'ayokya naye katutandisa okuyokya naye njala kujjukiza muganda wange ggwe Ediyawe famire yatira tetulina kye tukyetaaza tuli mu bintu bya ggwanga n'okola statement ey'ekidongo ekibogwe mbo gwe wafa mu Canada n'ogenda mu Bobi Wine nga bamusibye nga abantu abali bamuwaana mbo nga tebaliiwo omanyi abafutu soja abafa ku Bobi Wine olunaku olwo gwente omanyi abaana abali mu kkomera bamakanika abali owa Kiseka bateekayo ebipiira nga balaga nga beemulugunya ki Bobi Wine akwatiddwa nakati bakyali mu nkomyo niwe okwambadde ebigalubindi oli Canada otandisa okusinika amannyo mu family yaffe blood we don't need anything from your family brother. We are blessed the family are producing omuntu kwe twenyumirizaamu gwenga kutine tetukwetaaza blood nkubuulira teri futu soja akwetaaga Ediyawe taliyo mwana tebakulira ne ssente Fred Nyanzi maze n'ayokya wano nawe odanza okuyokya tetubeetaaga mwana twetaaga kintu kimu Bobi Wine nategedde ati mulina obujja ku olimba yawe naawe olimba nnyo ku musaayi oguyiika ewaka ku musaayi oguyiika
ewaka abantu abafa mutowo yajja ne idea fenna gye yatujjeyo idea ne tugamba katwegatte ku mugendo nga mutuufu kyogamba gwe tewakiraba tonnakiraba obwakabi bwonna bwe muli nga Museveni yafuga gasiya awedde emirimu ekyo nkikubuulira obwakabi bwonna bwe muli nga Museveni yafuga ekyo gyonna kasi Uganda wammwe based on the statement zotanze okubeera ng'ofulumya toyagala Bobi Wine tomwetaaga oba kubanga oyagala Bobi Wine olebedde osengera ebigambo byoyogera abaana b'abantu bafudde ku lwa Bobi Wine nga bafudde mamativu olw'ensonga bafudde for the right cause abaana b'abandi bali mu kkomera lwa Bobi Wine just because baliyo on the right cause ekibali bagumu n'emitima nti kale basibwe ne kyebalwanirira kituufu nga gwobeeri tugamba mbu family mbusimanyi omuvubuka mbu yava eri bunagala mbu Mick Wine mbu okulaba Bobi Wine. Are you stupid? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'edduwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucankalanako jangu kusomere ku dduwa okuva edda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 075 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobolo kuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si awedde emirimu naye ate Museveni bw'atabaawo kyemuli mukiyinza n'okutayimuzinga 10+ ekyo nkikubuulira nga muli mu nsi eteredde ekyo kyekirooto muto wammwe kye yaloota mmwe kyemutalaba kubanga entegeera yammwe tebakkiriza laba waawo ate mukayanira kuba bagezi ate ffe tulina kalina si magezi nedda abagezi gye bali bagezi n'abazimbye kalina gye bali balwasa balina kalina bagezi bamuhoozi gwe tunuulira muhoozi sente ze balina tunuulira bannatasha ba Museveni sente ze balina mbukati magezi mangi ge balina amagezi n'ebyoyina bibyo oyina muganda wange mutegeere Kyagulanyi kyali mukitegeere ensi ebadde ekumanyi ng'omusajja ali organized ekyo kyokiri ensi ebadde ekumanyi ng'omusajja alina talent ekyo kyokiri omusajja omuganda alina pride ekyo nakyo kiri ensi ebadde ekumanyi ng'omusajja alinamu ku kasente ako nako kayina naye